Kati mwe abalwanirira obwenkanya, equality, abakyala n'abasajja, ffenna tulina kuba equal. Abakyala twabalekerera emabega, affirmative action. Abakyala tulina obayimusa basobole okwenkanankana n'abasajja. Eyo yensobi. Abantu temubakulakulanyiza kusinziira ku bwetaavu bwabwe n'obusobozi bwabwe. Mumukulakulanyiza just gafula nti yimusa bano ne bano. Kyova olaba nti waliwo imbalance. Singa tugoberera equity, kyandibadde nti abakyala obwetaavu bwabwe buliwa? Obwetaavu bw'abakyala mu biseera bino beetaaga kino, mu kiseera kiri beetaaga kino, mu kiseera kino beetaaga kino. Obwetaavu bw'abasajja buliwa? Abasajja mu kiseera kino beetaaga kino, mu kiseera kiri beetaaga kino. Ye equity. Naye bwe mugamba equality, in fact equity we wali obwenkanya. Eyeetaaga 5 mu 5, ateetaaga 5 lwaki omuwa 5? Tunuulira nnyo ekikula n'obwetaavu. Ekikula n'obwetaavu kituluŋŋamye mu ngeri y'okugabanyaamu mu society. Equality and equity. Bwe mba nga nkusinga obuwanvu, naye nga gye twagala okulaba ffenna ffenna tusobola kulengerayo, nze omuwanvu mukko nyinza okuba nga neetaaga bulooka 2 okusobola okulaba okulaba eri gye twagala okulaba. Naye kati gwe ate bwe nkuwa bulooka 2, era ojja kusigala nga tolaba kubanga oli mumpi. Naye gwe equity egamba gweoba weetaaga bulooka 5 naawe okulengera, tukuwe 5. That is what it means, equality and equity. Buli muntu mutunuulire okusinziira ku kikula kye n'obwetaavu bwe. Omukazi teyeetaaga kiralamukko ku musajja. Omusajja teyeetaaga pad okujjaku nga yayonooneka.